mungeri ya mungu wala vye sekuita vijana wafe wa mechibina Kaiso Louis Lugongoya ya wado wano atukoze mwabu wele za mwonji nyo uli teka tinze muandisi wa Buganda Caucus wabaka tumichikumi avile mukana nze muandisi saba wandisi ompira ogwa masaza amasaza 18 atene mbera omuwandisi kusonga za bavubuka owechama wakabaka wabugande wakabaka kati obuwandisi mumanyi nenga ekikulu ekyo kukuma biwandiiko na kubera mwesimbu awano sekretari jeno tumaniriza mu kitundu kino atukole dedala bulungi president njagala kuloopera sebo speaker Zahara Naluga speaker Zahara kubanaye mukubire kwa mungaro baspeaker batono nyo abensonga abachala naye oyomu kubo atenga atukola bulungi nyo muntekateka president mbadde mera ze tata Zaki webale kujja mera mulyanyama ono walubaka oli wa machindi banaye mwebale nyo mwebale ddala abavudde Masaka mugureta Masaka honorable Chirumira mukuru owengo prime minister Katikkiro Lubowa naye wali banaye mwebale nnyo mwebalire ddala kujja mutukoze bulungi nnyo buli muntu yenna mu kiti kye banaye mwebale nnyo mwebalire ddala abakulembeze mu kitundu kino nsaba muyimirireko abantu bano babalabi chairman w'eggombolola owa sub-county Nazigo Mwamisi Mujju Paulo banaye president yosente bantwala ow'eggombolola atudde wali eri uyo ayimiridde ate ono ye kansala owa district kanso oyeyo Moses banaye mwebale nnyo mwebalire ddala Meya Kisule waliwo bakyamiddwa okudda wano ku St. Kalemba stage oye meya atwalawo naye musajja wakyukakyuka meya Kisule webale nnyo webalire ddala banaye na buli muntu yenna ssentebe w'ekyalo wamaze dda okwogera mwebale nnyo mwebalire ddala nsembyayo ekigamba nkinga omubaka Nsanja Patrick Kayongo Mabirizi muzukulu wa Namuwama tulina essuubi mubuweleza mzee waffe bw'atukozeemu era nze ku lwange nga Nsanja ndi mumativu kubanga embeera gye nayagadde ennyo muzeeyi awerekererwemu etuukiriddwa president nkwebaza webale nnyo webalire ddala kakati abaana be baddako mu baana tuli ono omusajja mumanyi munnakyukakyuka Kenesi Lodi Kansala ne Male Kenneth wakobe azaliwo wano Henry ne wuno wali akolanga yakwata ensawo ey'obusumba emiliyoni ziriko tunazireetwa mwenda ngera zikwata ate era yalina zikuŋŋaanya azikwate azitwale wali ku busumba ennyumba eti esobole okuggwa naye bw'oba tootende waliwe nsaba tukkaanye oba tusoobaka baffe Chiri oke? Chiri oke. Kare. Kafadeo mkisa guno. Mutuwa wafono. Nae omubaka honorable Helen Nachimuli. Okufei Kalangala. Bambi mkazi watu wa Kalangala. Mbate tenka nizati ya chidieri. Nae uona atusi. Omubaka ono ye mwogezi wechibi na chafi. Echa National Unity Platform. No Parliament. Ato mwogezi omukuru ye honorable Joel Ssenyonyi amukibwa Alex Mufumbiro era mwana azaliwa basoga wano waka wedi bakayira bajifa basoga so era singa abayira kuba taliwo noza akwata kanye yali badde ali wano honorable tukwebaza webale nnyo webale ddala kukuba mu mubala gwokale president wali wali oyinza okuba ndalogo People power. Abadde akuba akaama
Namamba ababaka abekozemu omulimu amabugo ajaga kumwanya ati kyenemubuuza nti ziringa mmeka namamba asanja nawo manyi oli w'amaani so kekaseko kano kemulabye nga tuyisaawo kati ali omukisa guno ssebo ssentebe ow'ekibiina kya NRM omwami Kaliisa Alangwa Moses tukwaniriza ekitundu kati ali omukisa guno bannange tukiikirirwe abaana obubaka bwaffe busobole okutuuka mu dakiika tonotono mukama yebazibwe omukama mulungi ekiseera kyonna bakitaffe mu katonda nga bakulembeddwa Reverend Kanoni Kabuuka n'ettiimu yonna mukkirize lwa famire tusobola okwebaza kwaffe fenno twagala okwebaza katonda olw'ekiseera katonda kyawadde mukadde waffe mu mbeera yonna abalala nga tebasobodde kutuuka ku myaka mukadde waffe gyatuuseeko fenno tulina essanyu katonda atefe atukoledde ekyamagero talese wa myaka etaano oba kumi alese buli muntu ng'ategeera bulungi mukama weebale olwa mukadde waffe ekiseera ky'omuwadde ku nsi kuno n'atulera bulungi ab'ebitiibwa mwenna nga mukulembeddwa pulezidenti Kyagulanyi ssebo ow'ekitiibwa n'ettiimu yonna gy'oyise nayo twagala okwebaza kirota kibadde kirooto bulijjo tulowooza okubeerako naawe naye kulwa mukulu waffe ono atukoze bulungi mu mikwano gy'alina gyonna ttiimu yonna ssebo leader of opposition twagala kubeebaza olw'enkolagana ennungi ye mwina ne mukulu waffe ono atukozeemu omulimu omulungi ajjanjabe mukadde waffe atuyambyeko mu nteekateeka zonna ate siffe feka nga famire wabula constituensi eyo n'okutwaliza wamu onaye bonsanja twagala kwebaza olw'obuweereza webadde wano nsose neeta neŋŋamba oba olw'okuba mukatuliki nti oba anaatya ne twagala kwebaza oza otudduukiriranga obusumba twagala kwebaza olwa yunifoomu ewasobodde okutuwa olunaku lwajyo bwe twabadde mu buweereza atusiibula mukadde waffe ng'ekkanisa ate nawa neekisigadde n'otusuubiza banee twagala kwebaza obusumba bwaffe bukola amakanisa munaana tegeeza tuwadde mukamba yokka ne waalugoloobi onalebo waffe tulinayo amakanisa agayingira muno tegeeza ogasse ettafaali ku constituensi emeka ntenjeru south n'entenjeru north twagala kwebaza tukkirize tukomewano olw'ebiseera